Aya basa wiki ndoza ije tuamaliriza omukulembeze gwanga Uganda President Yoweri Kaguta Museveni yaliko mu kibuga Masaka ngalambula kuba na Uganda kumirimo embera nga wesobodde okubate ngetuuka nga bwe nakutegeeza omuyimbi gwe bayita Kasalina Kusasira yasobola okubate nga asaliikiriza kubanga abantu abo bali boogera ku nsonga zaabwe baali baavu era wano pulezidenti yakimutegeeza nti ekyo kiwala kyange kigagga ensonga zaali bwe ziti kazitambule bwe ziti ozitegeere bulungi. His Excellency, my name is Catherine Kusasira, Mama Kabina Naji, Naji, Omuchi, Museveni Naji, Mama Kabina Naji, Naji, Akalulu Kamuza Ikaruwa. His Excellency Kwebaza, Olokubantu Wampula Presidential Advisor, Mukama Wange, Neyanzi zanyo, neyanzege. Nina abavubu kabo, emitwale esatu. Jempa de mirimu. Mena uochimanyi, kubanga na uchimani kuna chile tajoli. Na ye neyanzi zanyo, neyanzege, kubanga otuwagidi. Na ye nina nyike, ngo muntu. Presidential advisor, okubanga I can't access you. His Excellency. Omukulembeze yamutegeeza mugo mukaga wakati yao. Teyamugamba mwaka. Guyinza okubeera 2023, 2024, 2025, 2026. Ogwo mukaga wakati yao. Kasalina Kusasira ebigambo ebyo bwe bityo. Twasobodde okubate nga twamufunyeeko. Nga tumubuuza kituufu omukulembeza kumanyi nti oli mukozi oba olaba ojja abantu be Masaka ate aboogera ebizibu byabwe ate presidential advisor kati omukulembeze omuwabula ddi Kusasira wuno oyo mwami si wamaanyi wakulaba buli dakiika sibuli muntu gwogamba sibuli muli naso mutuukirira olaba nabakulembeze wano nga bajja nga banoonya president Museveni no president Uhuru bwabayagala president bamala kukola appointment oba bamala kumunoonya naye amunoonya kyali atanoonya mukulembeze wegwanga olaba ne ba member of parliament asobola okumala ebbanga nga tasinga nango president wadde okumutu one on one oba okitegeera about Catherine Kusasira a presidential advisor so bakuba nti abantu abazaire okunjoga kati ndibagaza katonda ekintu kimu nti bambye basi kubaita okwekaza Kusasira agamba olaba MP banoonya president nga tebamulaba gwe oli presidential advisor mpozi ekifo kyaliko oba takitegeera bulungi. Kusasira twamubuuza ku nsonga zino nti ku pulogulaamu okulaba omukulembeze okwogerera omukulembeze pulogulaamu eyabanaku eno wagiyingiramu otya abamusetingira babanombo ngate nze mukugenda okuyimba bamutangira ennyimbe bambe kandi muyimbi ng'abantu abalala so waliwo omukwano gwange yankubira neba honorable kasolo n'abalala nebakulemba nga mwena okupafominga nga mwi pafominga kumukola emirala kati omukusagwa jjange omukulembeze waali nga nyina okutuusa ensonga yange era nembeera successful. Kusasira agamba nti yalaga amaanyi nti kubanga ku mutimbagano bonna boogera ku ye agamba ye wa amaanyi Kusasira mwaboogera ebyo mwabamanyi okubeera nti essaawa eno buli muntu akola analysis ye banange oba kitufu oba mugagga oba banaye nedda presidential advisor ayinza okubanga nti nkyebaza Katonda okuba nti mu bantu bonna babadde Masaka wabaddeyo abantu bangi nno waddeyo baministers wabaddeyo ba presidential advisors bamemba of parliament babaddeyo kubanga munane tuli mubaddeyo nammere ne presidential niye okuba nti aya basi ya Kusasira oyo Kusasira Mombozi yategeeza ndi ayina abavubuka emitwalo esatu twebuuza ayina abavubuka emitwalo esatu bebaliwa Kusasira wuno abannyonnyola bwabagamba abavubuka mbalina kubanga mbalumirirwa nganze siyinza kwogera bigambo bya bulimba kuba siyina kye nkifunamu nze Catherine Kusasira ndi mukozi wa gavumenti ate nfuna omusaala kulumirirwa abantu bannange abalina ebintu bebagala mbikole nze nyina abavubuka bangi bekoledde emirimu oba okitegeera bavubuka nagamba welding machines ezabayizimirizako nga bo omusajja ng'ayinako yeimwana omuwa welding machine emu ng'ayinako omukyala ayinako omwana ayinako maama we ayinako senga we omuntu we bwoba omuwadde welding machine ate waliwo abakyayagala okuba nti bayimirawo ng'abantu era nyina
na project yangi jenge ndo utani kwa ya bachala, bachala banamu andu. This time round njaga na bachala, duli mbade kupa pupuka, kati njaga na bachala. Nerebe mbade binjaga za kula umkulembeze, kubanga chitonga njaga na tujise mubu wangu. Abachala njaga na mbakukamba. Nange Kusasira. Jibubu ndeku wali agamba, tia nyumba baji tuwala, ateka tia agamba koze project. Lava tabi kuatagana vya yogira na ye. Kusasira yogendeko kusonga za federation. Ngabo mainti ya bahimbi wako za federation. Kufuna kasente. Agamba federation ya juwa gira. Neta genda jii ingira. Kubabu yevyo ufuzi yonaji ali. Ya naba mulu unji omu kare kekenza atu ale. Mtu kutuwa kwa sisa federation. Manyaja mtu wa yagaliza. Ate ya sobolo kola. Chenyezo kugamba. I'm behind federation. Nature chenyezo kugamba nti. Sige na kubela antikati. Kubela kwecho. Bane na kuna kule mbina kuna chusi chiru unji. Bane ya toko sasira. Nze mba mbede mu kuyimba. Ngeenda mdimu ya ufisi. Ndimu chino. Ati mbana omululu. Mbana omululu. Kakati mba denja gala. Neba kenzi wachukua kasaga nyemu. Na ye. I'm behind him. Ne timu yeyo na jatamu sana. Zakasa music kabanga gena masa. Kubanga music. Nze mulimu. Na yeda. Bulichimu Uganda tinache manja. Pose ngangena kuyimba. Ngangena kuyimba miara. Na ye nyime nyike ngo muntu presidential advisor okubanga I can't access you kale kwagana kuleta now abantu bona waruchi nera bidolu walero wanga ebinu mingi intawanya.